Mbabale kwe kuumira kumukuto kwa yugana ni lifestyle. Aseka wamuri shirigeba nyagange. Yoraja msinzi lukube ilanga mungo belida. Mukora chama nyinyo anyini dara. Katika akati awali wo ausigal. Yagana maso nukube ilanga apangira muganda wa muwala wa miaka 15 na musobi yako kumalina kunya. Itaku noti musanvu noti emu. Chendamu mkaga kaga mmonana tano mbili. Enambe yo, ugena kubeda ngoja njebo wa dewa ausaz, presha sukari, amanya agali webuka na mwabaseja na kusaidi ya chisi ndibita ambula burunji. Kati Rose Nsungwa, ononono mchala, ateme na mjobu kuru anamu ebili, iranga awade obaya liya kolao, ku Prince Charles Drive, saidi zeyo, ekololo, era munange nga jagena maso n'okubeera nga akolera eja waka. Kati mu maka muneno mwe yali akola mwalimu omwana wa myaka 15. Omwana ono yagena maso n'okubeera nga amusendasera n'amugamba nti nina omuntu gwe njagala osinkane saidi zeeyo e Fort Potro. Fort eyo mbatolo oyita ekyegeegwa anodda asaidi zaawo ekyenjojo kakananga oli 40. Kati muganda wago yali amupangira ononga ye Tom zali ngena kuzo mwezi 12 omwezi ogwa March mwaka 2022 mugumu oli na sindike mitwalo mukaga echa transport. Bwe sindike mitwalo mukaga echa transport bwatyo yagana masono kuberanga atika omwana ono ku bus eyalinki era butelefu natukira mupaka saidi zeyo e 40. Mukutuka Tomu yasobola kugenda okuchima yo mwana ono era namutwale waka. Yamusobyako okumala ennaku nya. Munange bwamaliriza okumusobyako omwana yalaba guli gutyo nawuliranga benabe nabikoye nebigena maso munange ngatamanyi chidako. Kadijaja uo mwa nono, ya gana maso na ukubwa ilanga gula uo musango kupolizi. Na agamanti, muzukuruwe, yari ya abuze. Katia usigalo, Rose, mkutege ranti no mwana wa munonya. Ya sobalo ukubwa ilanga kubina mungana ina munga munange, mutitinkanyo mwana ya sobalo ukubwa ilanga akomao. Kaditomu, ya genda na iga, kakananga kwa sizai mituwale satu, ilaje wa mwana mwaluru na mugamba dayo e Kampala. Gendo linye baso deyo. Omwana wakati mukutambula yagena maso n'okubeera nga abula olw'okuba ennamba ya kitaawe yali agirina ateera nga agimanyi kwe kumukubira n'amunnyonnyola buli kimu ekyaliwo era ekyali kigenda mu maaso. Bwe batyo omwana yasobola okubeera nga anunulwa n'akomawo ewaka. Kati ye ausigalo yakwatibwa mu kumukwata era ebbanga lyonna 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 abadde kwali manda. No, akulunguddeyo ebbanga lya myaka ebiri. Kati omulamuzi Richard we Julie wabwire onyageze maso n'okubeera nga amusalira emyaka musanvu oluvannyuma lw'okubeera nga yakkiriza omusango okubeera mu kkobaane neye kkobaana ne muganda w'okusobya ku muwala atanneetuuka yaba mwana. Kale mu mbeera bw'etyo emyaka ebiri jawadi ya kakuru ungulayo, jondoza. Tebajibaze, abwe batyo, nebaga matino, genda, roughly, agenda kubera nga mara ye mirali itano. Kuba najiri eri, abajiga seko. Ya, najiri bajiga seko, chitegeza, miaka wajinda bitano, jagendo kubera nga amala mukomera, ni wankubadewa msali di, miaka musanvu. Kale, chibinyo, chibidala, banange, abantu mwekomeko amateka gawano mugwanga lya Uganda gagamba nti omwana yetegerera wezeze emyaka 18 nebo tunuli abaana bali emyaka 18 babera mu senior 4 senior 5 kitegeza abata namaliza kusoma ate era abakyali muto akyaba abakyali mu mikono gya bazadde be. So tulina okubeerawo nga twegendereza ensonga ezimu mujeewo amadduga mmwe ku baana abato mujeewo amadduga mmwe ku bantu abatannaba kwetuuka. Bibi nnyo bibi ddala. Au sigalo Rose Nsungwa ekimanirizo kyatuuseeko ndoza mukiraba jagenda okuva mu kkomera ng'agenda kuyingira emyaka 15. Kale by'ebyo nze Segabwa Mulishiti.